zeraside mukisa ekibaddewo badde nteeka wa kamali nzize mu kibuga tambuziza bigere tetuganye tuli mu mugalo president yatugalawo kituufu yatugalawo nga amazima gali nti nze okwezigalira waka sigale waka ate muzibu gwenina nti ndi musajja aliku obulemu nonya kyakulya okwewaku obulemu kale kiyinza okwanga obadde ogumiddewo bakube mbadde kina kyakukola mbadde nyina obigumira bankube kuba bwekuba kunsiba bansibe famire yange erimanya nti aa sajja adde bamusiba bamusiba nga atunonyeza kyakulya It is the final channel B in the know. Bana yesenyigo mukambwe watu sekati. Muzibu nyo. Orensonga. Aseba na Uganda banji nyo. Nenga atene mbeda mwebali na yefu sensibu. Olunakorwa jyo. Wabadewo musajjo mulema. Atunda bu lipstick. Lip balmu. Obuntu webutyo chakala chakala mukibuga. Eyazo okunoonyeza abayiwuwe ekikumi naye embeera teyatambudde nga nnyangu yabadde enzibu nnyo so ensi n'ebuuza abalema bo baliwa jjukira abantu abaliko obulemu batera nnyo okukolera ku mbalaza z'ebizimbe kweyiya mpolampola olw'ensonga nti ebiseera ebisinga olw'okubeera nga abazadde bakweka abaana abo tebatera kusoma naye abasomye okubawa omulimu challenges okompitinga n'abantu abali fully okay obanchi nyonyola bulungi abantu abali nomo kuba nabo baba nomo abantu abali nomo competition basobola obutagisobola so ebiseera bisinga bannaffe abo okujjako nga asomye nnyo nga mukugu nnyo naye ne waba mukugu nnyo competition gyasooka okuba nayo era oli okumuwa omulimu nzibu so ebiseera bisinga beeyiiza bokka batunga engato bakanika amasimu ebintu webityo batunda ebibala ku kkubo olamu si bwangu ng'oli mulema si bwangu ooza gavumenti yandivudde y'abalema wadde nabo amateeka gabakwata kyenkanyi naffe naye neebawamukoka provision musajja ono mulabye nankwasa ennaku eredo story enjikozi nga nsaba bakyali bange mwenna abali ku the final channel kuda final channel mbasaba busabi munyambeko tubenga tudukirira omukulu ono nsaba munyambe munkwasizeeko tudukirire omukulu ono aliko obulemu nga olwedde embeera eba nzibu nga buli kimu kiri nomo naye ate kati nga fenna fenna etufuukidde enzibu then eba nzibu nnyo mu butuufu yeetaaga naye okugoberera amateeka kubeera ne bwanajja mu kibuga agenda kuguzaani ng'abantu tebazze naye musajja wattu olw'okubeera n'okukkiriza n'okubeera nti yeetaze wali kusabiriza lwakuba aliko obulemu n'asalawo akole ndowooza twandimuyambye yabasaba munkwasizeeko tuyambe omukulu ono naye abakyali bange abambeereddewo ennyo buli w'embeera mu mbeera eyeetaaga okuyamba yeetaaga okuyamba ku bantu nina bakyali bange abambeereddewo mukulu Emma Jolink Kireka kukoowoola onyambeko nsibirwa Charles simanyi mbeera bw'etambula gye muli eyo naye nandisabye munkwatireko Roda Aisha Mugidi Mwajuma, Aisha Bate, DJ Famous, Simon Emudu, Sudani, Yosimanyi Mbera Wekuyisa, Shanisha Naluvega, Magi Kobu Sinje, Ejaman, Azida Nwaji, Simanyi Mbera Weri, Olivia Nakonde, Aisha Bate, Penny Tijan, Nandi Wasabye Munkwatireko, Tudukiro Mukuru Ono, ngenda kuba munoonya
ngechimuweso obuyambi obwo kubera nakukiriza kubera nakukiriza tumusaba sigale waka naye olwokuba nti aliko obulemu naye nga atali n'omutima ogukola era ogukkiriza okubaawo yensonga lwaki ngenda munoonya tulabe engeri gye tuyinza okumuyamba so bakyali bange mwe namba akoonyeeko njakubasaba munkwatireko the final channel nga bulijjo kye tunaasobola kyonna ndowooza katukikole wiiki eyo ejja kankiweeyo wiiki tube nga tumunoonyaako tulabe engeri gye tuyinza omukwatisaako Mugisha Abud kyali wange naye akoona mu kasimu tulabe It is the final channel being the no mpendo woozaayo ku ngeri ki gye tuyinza okubeera nga tuyambamu bannaffe bano abaliko obulemu Kyasanyusiza poliisi teyamukubye teyakoze nnyo mbeera mbi naye era tosi byangu It is the final channel being the no I'm out Can you carry your things and go? Carry your things and go. Muzee gena wasa. Ile bintu ogende. Nandi chirese, zo zambi ze wano kukola. Singe wakanya na yo chendia. Chale wange mulese na kawere. Ngenda muli isachi. Chale wange na kawere mulese waka. Agenda kuliachi. Wonga matizi jewe maji. Mano waza feto kwa gara kuwera wano ngilo kwa tipina chako. Saja dise waganga tewali chakulia ede nechi kumi. Katizi zewe nukunonya chakulia tongo ba. Musubira femo ngenu mwa gara kuwere ntia. Saka pambebi choka de tina mugoso pange bintu yo bize ko eto fayo afan nze bo bali ba mulesa to lwacho mugira ati afange bintu bya bize ko ni ba de bisi Ewa kazina yo chenge da. Ndiyo bera ruddawa. Ndera bugala. Tambuza bigere. Tambuza bigere. Okutuka wano. Nonya cha kulya mchara wange nakawere. Sina chengenda mulisa. Bakuzala wa. Nzali bwembalala. Amanya. Amanya zera shidi mukisa. Uliko bulemu. Uliko bulemu. Nonya chenalia. Wakanga enda kulya kirandulo dabanja nangi kenyini sina cha kulya no nyamere ya lero rotsikoze wange siria abana ina bameko abana nyina babiri kati neba kasongo no wala batenga baba gobye mchi kati na kola chi basi na cha kola malagate ka umu kama na yamba buyanga na yatibo gamanta to jewo mali usigale waka Chiba techikola, mba ngeenda kuliachi. Ato wado gumidoo bakube. Mate sinachakola, mba denye nobi gumira bakube. Babu kuwa kuonsi baba ansibe. Famire yange ilima nyata haa, saja de bamu siba. Bamu siba nga tunonyeza chakulia. Iye. Odoba nyona yoja kuchikuba, oja kuchikola kaka sabaja kwe unya, nanti chivachiroto, chemba kugamba nti. Chola wange chiloto can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nenda nikaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Neni so nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali muparlamenta Tesa mbuza nyoyo Obichia kulanyi
Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira meza idawo ye ya rwanawo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesi si eba yilibya na yero chiliba ya kwa seri ne supermarket olizikola chola wange chinuto can come to reality omonge zita kusunza kayanzi ko Dakuja kumula mwa Chola bange chigoto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Naele melako. You granted the victory. Oja wangula. Mwomana somango tambu zebigere. Dopu wa musubi kubanange na chikola. Kungudoko na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba ya nduka ya tisa na wazungu. Yakula wekube rireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu. Uangula, ida minda da, oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kebi muya vikola Enyonji ya zivusa, satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia, oyo ye hero Yarwanyi sebola teyatiri ya bandube Wachidyo kufira kudyute Wasadja wakadonda, teye kalakasa Kanaka imba kako single mother tobana habana Bajaja mwebale kulera wazukuru Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga Abafuza abateri antamane bateseza abantu bye babatuma Banadini abatuliowe myoyo Memutu yambo tukirize biroto bino anti Chola wange chimoto can come to reality Oli muwanguzi Castole melako You were granted the victory Chisoboka Chola wange chimoto can come to reality Oluna kumoja chikuwa Castole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda vide na kumu wapu kamingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki njinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakokwa toba netunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigiri zokola Jeja yambo bugumi nkiriza no wekanya Bwemi kata kata matwe sine ngonde la kati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chola wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Castole melako Yoku yimba temulisende Nsebe kule mye Chola wange chiloto can come to reality Emono katufuga Castole melako Matu ita kumikolo jawe Wamala netuchikuba Aha, aha, I know the koto in your puhu. Aha. Katam di kawu tam di sifiri mu njanjula. Teke mikono wa gulu ngamba mwembula. Hipo kusanze burade kadi musidula. Vamu kubo, kweheda na kula hula. That I know the koto in your puhu. So get it, get it, get it. Nakasukala ini, katonda ya nyanukula Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula Hallelujah, gomu sumba mulila Praise God, mukama ya nyanukula I said I'm on the koto in your puhu So get it, the Lord is my shepherd Manika katonda, pamasike kubo yongalipanga Wasike katonda mu, pamasike kubo yongalipanga Kiriza bukiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza wukiriza katonda wa jakola. Uliakuwa hiti ba muhite Illuminati. Nse nemede katona anga puti ni ku Russia. Nemede katona anga musebe ni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Defiance woko tuwaka ya kana Ndi wa UPC wa deni hale mye ya tonda Ndi mbite green isiwa kumusive Na iwe nduko kola ngasula kaka sati kajero I will not be kato ini yokuhu Jawa samula hipo kupaka imu nakiriza Hallelujah, gomu sumba mbulila Praise God, mukama ya nyanukula Manjika katonda, pamasike kubo yongalipanga Wasike katonda mu, pamasike kubo yongalipanga Kiriza bukiriza Who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God.
za katonda wa chakola. Obuwanguzi bwange manyi ga katonda, nkonkonye chigoma nawe chikusunda. Benayamba banvamu bafala bantunda, naye katonda omulamu nze ye yanunula. Nabagaliza kyokanga bote banjagaliza, nakola birungi naye bichabu bye bansasula. Ne banninyirira ne banfuula ekitakasa, naye amanyi ga mukama matundi wakulu. Beninya ku stage ndulu matu bakuba. Haleluya, komusuma mbulira. Praise God, mukama yana nikula. Awo noni koto ilio kuhu. Eyeba infragamando derikito. Manika katonda, bama sige kubo yongalipanga. Wasige katonda mu, bama sige kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa chakola.